Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero tegetulaba enfumba gy'ofumbamu entula zeezo zentegeeza tegadde tulabe ozifumba otya ng'oyagala zikuwoome tugenda zisiika bulungi kati beera ng'ozifuna bw'omala ozifuna ziggyeko obwo obuntu bwo waggulu nga bw'olaba beera ng'obusalako obwo naye bw'omala obuggyako tomala gabusuula buli w'osanze si bulungi kububuuka ekyo kikulu okubeera nga kibabuulira. Bw'omala zisalemu makkati n'oluvannyuma ziteeke mu kaseffuliya beera ng'ozooza. Tugenda kufumba entula ezo ziba mpoomu nnyo singa obeera ozifumbye bulungi ekyamazima zisobola okuwoomera. Ziteeke mu kaseffuliya teekamu otuzi ziteeke ku kyoto zo zireke zitokote kale tusiike ebirungo mwe tugenda oziteeka. Teeka kaseffuliya ku muliro teekamu kaabutto nga katonotono kisinzira bungi bw'entula. Butto wakyamuka teekamu obutungulu. Bw'oteekamu obutungulu teekamu ne ku galiki nga mutonotono. Tuli mu kufumba entula tugenda zisiika. Muteekemuko ne ku nnyaanya tuzeerabira nnyaanya nkulu nnyo ezo. Ndeeta kaloti tuteekemu ku kaloti wamu ne green pepper ebyo tubikozese beera ng'obisiika bitabulemu. Tugenda kukozesa ka asimati nga bw'olaba. Tumala okukozesa ka asimati tuteekemu ne kalweiko. Tukweseza asimati wamu ne kalweiko wamu n'akanzale ke tuyita kasimba taddemu akatonotono n'omunnyo togwerabira. Teekamu otuzi beera ng'otabula mu birungo byaffe. Entula zino zigenda kuwoomera singa onaba ozifumbye bw'otyo kitegeera. Kati n'oluvannyuma leeta entula zaffe nga zitokose ziyidde bulungi zireete ziteekemu mu birungo byaffe bye tusiise. Beera ng'ofuna akalowoozi beera ng'ozitabulamu mpolampola zitabulemu mpolampola. Jjukira awo zaayidde dda twagala zitokotere mu birungo byaffe bino mpolampola. Kati teekamu supu gwe gw'oyagala. Naye ng'entula oyagala zikuwoomera entula ezo toteekamu supu mungi. Kyetaaga supu oyo abeere mugumu tegedde nga supu mugumu nga bw'omulaba nga si mazzi wabula ng'alaga nti supu waaki oyo supu w'entula kitegeera abeere mugumu. Kisinzira bungi muli bameka entula z'olina okugula kuba entula za layisi. Entula 3.9 oba 2 bwe zityo kale za layisi kuba w'ogula ez' 2,000 ziba nnyingi. N'olwekyo gwe gula entula zo ozifumbe bw'otyo nga bw'enkulaze zigenda kuwoomera. Ekikulu kya byonna kasupu kabeere kagumu kyekyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba.